Amyuka Speaker wa Parliament Anita Among asabye bannamawulire bonna okulembezanga amazima obwesigwa n'obwenkanya nga bakola omulimu gwabwe. Deputy Speaker wa Parliament ayozaayoza n'asaba nti nga mukola emirimu gyammwe nga bannamawulire mugezeeko nnyo okunoonya amazima, temubeerako na kyekubira yonna, ate mugezeeko okulwanirira buli omu anyigirizibwa. Bino bibadde mbaka bwatisombaka wa Bujiri ya Sumani basalirwa ku mukolo ekibiina kya bannamawulire kya UJA ku kirayiriza akakiiko k'abaka abagenda okulwanirira eddembe lya bannamawulire akatumiddwa Parliamentary Forum on Media ku Fairway Hotel wano mu Kampala, nga Among asabye wabeewo enkolagana wakati wa bannamawulire n'ebitongole ebirala ebya gavumenti. Ndi wabeerawo ensonga yonna gye mwagala okukolako amawulire, kyandibadde kirungi nnyo ne mutuukirira department eyo ne mufuna obutuufu bw'ensonga, mugende okukola reporting yonna ng'ensonga obutuufu bwayo mubumanyi. Mukolo gwetabiddwako ababaka ba Paalamenti Captain Francis Babu n'abaliko abapulezidenti b'ekibiina kino okuli JOSHA Kyalimpa. Olukiiko ono lukulemberwa ssentebe nga ye mbaka omukyalo w'empigi Teddy Nambooze lukubya ebirayiro nga lukulembeddwa munnamateeka Luyimba Zinalukoola. That I will duly execute my duties as the chairperson of Parliamentary Forum on Media. Maurice Sagala Bere stranded. Njagala Bere Ngali na wasa wateke nsonga, wateke challenge. Wetu connecting ila fena. Pulezidenti wa UJA Mathias Rukundo alaze suubi kumukaweefube okuyambako okugusa ebisoomooza abamawulire mu ggwanga. Parliamentary Forum olwaleero bwetongozeddwa ejja kuyamba okusitula ebisoomooza byonna bifuuke ensonga ekubaganyizibwako ebirowoozo n'okusalibwawo mu ssetteeserezo w'eggwanga. Alaze okusoomoozebwa olw'embeera bannamawulire gye bayitamu nga bakola omulimu gwabwe omuli omusaala omutono n'ebirala, n'asaba ab'ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku bigenda ku mpewo okukendeeza ku musolo oguggyibwa ku bitongole by'amawulire. Kanoonyereze lwaki UCC is charging emikutu gy'amawulire ssente ezo. Yabaffe ssente zino munnamawulire gwe nkulembere saawa zino azifuniramu wa? Tujja kutwala obuvunaanyizibwa naddala akakiiko kwentuula okunoonyereza ku nsimbi ez'enjawulo emikutu gy'amawulire gye zisasula eri UCC essente ezo zikozesebwa zitya. Captain Francis Babu ne Haji Muhammad Nsereko Kumutumba basibiridde akakiiko kalayiziddwa entanda. Tulina okukwatagana tufune engeri gye tusobola okutambulira awamu. Abafuzi bagezeeko nga bwe basobola okulaba nti bakolagana ne bannamawulire si balabe baabwe. Nga ensonga zonna zonna kati tugenda kubeera nga tuziyisa omwo, tubeere n'eddoboozi. Disani Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.